faster. I wonder what's over that. Yeah, fuck. I wonder what's over that hill. How was that? Just like always, you back up the mid for a little bit, or sort of 5 minutes position. You see a lot of people on that now. Tuli ku CBS FM UG omukutu guno omutongole ogwa Kyobasafama Radio Buganda munafe nkwanirizaako nnyo era nkwebaza kyonna by'otuusaako engalo n'okutugoberera ku mitimbagano gyaffe gyonna emirala. Nze Emi April Nakawombe mu programu yaffe eno wawula okumanyako era bwe tuti bwe tutandise. Wuuno omusajja kinvinvi myaka 73 egy'obukulu akyakwatidde bakadde banne bendera mu nsi yonna mu kuwuga. Omukadde ono amannya ge ye Otto Thaningi nga munnansi wa ggwanga eya South Africa. Ono nno yamenya erikoda y'okuwuga mu nsi yonna ng'agijja ku mukadde munne myaka 71 munnansi w'eggwanga erya Australia amannya Cyril Baldock. Otto Thaningi okumanya nakinku mu kuwuga kubanga ku myaka gye 73 yawuze essaawa wazindaba 12 n'eddakiika 52 era nga yawuze olugendo okuva e Shakespeare Beach wuuyo Bungereza yogayoga Wisant Bay okuliraana eggwanga erya Bufalansa. Era olw'ensonga eyo Otto Thaningi yeesozza ebyafaayo nga kinvinvi okuva ku lukalu lw'omuddugavu ne mu nsi yonna ku myaka 73 asookedde ddala okuwuga n'asalamu English Channel. Omusajja ono nno gwe twogerako musajja muyivu ddala era nga musawo mukugu nnyo alongoosa emitima. Kati nno gw'atamanyi English Channel Dokita ono gye yawuze kikono ku Ssemayanja amanyiddwa nga Atlantic Ocean ekyawula obukiikaddyo obwa Bungereza okuva ku bukiikakkono obwa Bufalansa era kiyitiramu ddala okugenda eri mu bukiikaddyo obw'ebitundu ebyennyanja emanyiddwa nga North Sea era nga English Channel eno y'emu ku myalo egisinga okubeera bize mu nsi yonna. Kakati Dr. Otto Thaningi bwe yawulira empaka z'okuwuga zino n'agamba nti kaagenda azeetabemu abalage nti obukadde si kulya mmere. Omukadde ono yali yawugako dda mu English Channel eno mu mwaka 1994 wabula agamba nti obunyogovu bw'amazzi bwamulemesa era nga kyali kizibu nnyo gyali. Omanyi amazzi agasinga mu zi Ssemayanja zino gaba ganyogoga okukamala era ng'obunyogovu obwo agamba tebwamubeerera bwangu n'akatono ate nga mu ngeri yemu musajja wattu era agamba nti yafuna obuvune mu kinywa wakati mu mazzi ng'awuga n'ayagala n'okutonnyeza ezziga. Kale ebyo byonna ku mutendera ogwasooka byamulemesa okuwuga wabula n'agamba nti tagenda kupowa geemu ng'enjogera y'ennaku zino.
Dr. Otto Fanning kane mu kaseera kano enkuyege zikyamukubira enduulu agamba nti yaddamu okwetaba mu kuwuga kuno kubanga yayagala alage ensi nti abantu abalina emyaka 7 n'okugenda waggulu basobolera ddala bulungi okukola ebintu nga kino singa babeera beerabiridde bulungi saako okukola ennyo. Ku mulundi guno Dr. Otto Fanning yagumira obunnyogovu obw'ekitalo obubeera mu mazzi ga Ssemayanja bw'atyo n'awuga olugendo lwa ssaawa 12:02 n'eddakiika 52. Ono nno mu kuwuga kwe yali awerekerwako Martin Goodman, Roger Finch era nga ne Louis Powell yabali ku lusegere mu lyato eryali libawerekera. Wabula newankubadde Dr. Otto Fanning yakyala ebyabakadde mu nsi yonna mu kuwuga Ssemayanja, wabula omuntu akyasinze okuwuga empaka za Ssemayanja mu nsi yonna ye Pablo Fernandez era ng'ono munnansi wa ggwanga erya Spain. Pablo alina engule ey'okuba omuwuzi wa Ssemayanja nakinku olw'okuwuga olugendo lwa kilometers 205 ezo nno ze mayiro eziwerera ddala 155 n'obuuza 34 era nga Pablo ono yamenya likoda ebadde ekuumiddwa emyaka 15 emabega nga tewali agimenya era nga yawugira essaawa 26 n'eddakiika 36. Nkwebaza nnyo okwekumira ku CBS FM UG n'okutugobereranga ku mitimbagano gyaffe gyonna emirala. Weebalire ddala tojjangooko. Nze April Nakawombe.